But I Buganda kombucha Buganda coffee kunusuru kumiro ka making a shuanga jona yona jobo genze. O kutundi do yona yona di kuridanya mwana watu gugamba bugaminjaga la kabuganda kombucha. Oba Buganda coffee bagenda kakuwa kunusuru kumiro ka. Atamu wa maliri zao genda waliku Skype in stores and tinda. Walika store tuka uku aruna mall. Ugoyambu kabu ambu si. Level yoku satu Skype in stores and travel bewa jude kobo ka. Elamu watuka uba ina emirimu jenja ulo. Musi ezenja ulo. Gulonda kovulo zinewero wazanti munanga kasenta bwekati. Keninina kenje solo okuwayo era bwe bakawayo osolo okuba nti oyitibwa mu mitendera ne bakunyonyola mirimu kije bali nawo ye sente meka oba solo bakubira ku namba zaabwe zesimu 0709 nsanvu mwemu kyennamu musanvu ate MTN nekugamba yakuletedde beido ndologo mwana watu ate munanga badde atawanyizibwa okuba nti okuba ku simu ezenjawulo naye nga ka airtime mugamba bakasala mangu ekyo twakikozeeko mukwano bugenda bugezi ku simu yobo bango ina MTN line onyige star 10 star 2 mwemu hash osobola okubanga ate osab subscribing akuzonna okubire byo nabo yagala bo mukyalo bo nabo babuzeko ekyo kyo twakiba wadde buwi ngakirabo lwaki nenda kamba tandike munange mbozango nako lwalero ate mugamba Tamale Junior sister wa form lunje yagana okufumbirwa no bano ba Tamale Junior njagala okubuza ku olwala byenti no president wabasemye kozo ya wasiza yakoze mikolo nagamba gano matereke kanveyombe ko kyenjogere kisoka tumubuzize ngale twakulabye ku mukolo tetuwa mulabiyo mulimu abantu abenjolo betutala byeyo naloka yekwasa kwasa obusonga songa anti omanyi bule yabaddeyo yabadde munene nnyo era simanga nabadde nina agenda ze wadde bampise ne tugamba engeri gyoyagala emmere sister Tamale Junior tosobola kumalaga suba mukolo ne tugenda maze tumubuzo wayo mukolo wagula byotabana nga wagwogeredde nnyo nagamba nti abo banugu naye tubadde tukoye abaana barema ne dokitamuza bade batukuba omukwano everanga baloza tino tetuwase nga baza tetufuna ate twabakubyeko eggaali minister mulama ne tugaba naye bulijjo bibaluma Rema yali mufumbo bwateredde kumbe mwe bulijjo mulumwa muliyeyo mulumwa emutende twebuza kezo yawasiriza Rema yakoze ekyo be yawasizanga yengaye omwana kyatayogedde nga tekiriyo kansoke mbibeweroko na mwambye wuliriyeko tukomawo. Tamale Junior tukwaniza ko ani katika rakato bulamu buli butya sema. Wo bulamu tebutambula babi bagana tunwa mwengendo za. Mundaye musanze kumazi. Banangira dant sawa zino mbanta mid. Nendo za namwe mukirabi. Che chikumyusiza amaso bato tamini. Che chimyusiz gabuza amaso. Che chigamyusiza tenza nchemani. Naye bade smint gamyus. I changed the life. Bikati muntu ali responsible by za endo dogena mabara. I think when I went to Dubai, I don't know when I come to Riyadh, okuba in nightlife. These days, in the to katibia strategy, ku developing a guanga social transformation. Omulanga gwa president ogulira gwetuliko. Neke mbuzemu, chichi kunywe so mwenge guota sobola no tamiri kukanota niko kogele vigambe vita kuataka. Inze, omwenge gwenwa, fenga ba rich people, ba planned kids. Tufuna mu obudde ne tuwummulamu. Okay. Naye we mba sigusobola. Kasita nzaba agusasudde. Kiki ekikwagaza ba sugar mami ate ne bakulekawo n'okaaba? Be banjagala. Basi baba kugoba mayumba. Yes. Obufumba ennaku zino ffe bwe tulimu bwa contract. Ofumbako ky'ofumbye n'oleka n'abalala. Hamza ne Rema buli omu yafumbako n'anoba. Katibali walala. Marriage is a destination these days. Tamale Junior, ona settling di kubanga nzijukira nali nze nawe muzeyi wona gama anti akoyo kula bakuchyalo ngo zunga zunga. At least wabewo muzira cha akufunira omuchala. Nzalo de nyo kulujja. Choyagalo gamba. Muzeyi yakusaba omukazi oyo otuse kuki? Nonyeza abakazi babo zempozi tuyesewa na kalango. Omukazi anjagala oyina okubanga oyina master's degree ku mutwe. Back account yonge emitwalo 10 eja dola kisegera. Oyina ko ba relative ababeere e Bulaya. Ze requirements. Connect. Kisegeza ebikulemesa abakazi buvunanyizibwa otyo buvunanyizibwa nga gwo musajja. Buvunanyizibwa tekibeera one sided. N'abakyala era bangi batya obuvunanyizibwa. So obuvunaanyizibwa kati neeremereddwa okwerabirira ate nyongereka abalala bakugoba lwa mwenge tamiro kwagala bakazi mwe mubeera mu ngambo as we are helping the country
Sitegeera. Lwakwata bakazi ate nandiyagaddeyo basajja. Anti bakazi bakulu. Eh? Abakulu bali mu byalo, bajjajja balimu. Nibino byoyogera toswaza famire yo. Mama wo. Omulowooza kongoyogera ebigambo bino. Tamale Junior. Gwe mama wange yali agambye ku nti muswaza. Naye yanneesonyiwa. Andabanga bugundaba ngandabanga gwenga bonga bugundaba kati kati muswalise wanga naye andababulabi akati yang atandikire wangamba ati ebitiba bya family mama otata obaganda bo byo no bileka kutaka bo atobo otegedde bya family si byange ise bango badda mu kikatata ange tiwali wonga gangobye nza mu family les mbeerayo ngampewo lero gye ndi enkyasiriyo so nze famire yange banneesonyiwa bandaba mu komenti nga kadama kati bampulireko batennogo gwatabula ku mukolo nga soda nga tewalabise ku mukolo gwa Kenzo bampa kadi but omukolo gwa Nyamutoro ne Kenzo Ministries obadde olina okuba nga olina proper job. Minister of President, Minister of Finance, Minister of Lands, Prime Minister's Office, VVIP, beba isefe. But I was busy nga netakali ensoro vinge chitugum. But ugwe Nebbi aurugo. I congratulate Kenzo, ya tuwonyeze fujoli ya Rema. Gwema wali wawe bisela biyari ya loza anti ya soso okuwasa. Ngabe mulisa nono bawe Hamza. Ngatuli labi tutami. Naye nga Katonda bw'atali yangu zikana kambata yafunye minister. Nyamutoro ne Kenzo olowooza kati kiri official. Tebagenda kuddamu kuka Kenzo tagenda kuddamu kukaaba. Kuyita government muyama. Ebintu byokaaba ebyo Kenzo namugamba abyesonyiwe. Wano Bobi Wine bw'atamu kimanyi namubulutiikinga era Kenzo yakaaba. Alemedde mwaivaleko si government weya yukati yazze. Okumanya government yaze ku mukolo ogwo ne Bank of Uganda was represented. Kati Kenzo atubanjaki. Bamuvuma ati semyekozo. He has now proved the point. Kenzo afumbe. Kenzo afumbe. Tetwagala ate kuwulira kamera togivaamu. Gwabye mbuuza. Nebagamba nti omukolo gwabadde cheap nnyo. Omukolo gwabadde ki? Very cheap. Very cheap. Kiki ekyabuzeeko ekyagufudde kyipu kuli kwabadde kukyala ate okukyala batwala batwala ebintu abo si baganda aboogera ebyo infakiti okukyala kw'ennaku zino kukyuse na nnyo edda abantu okukyala watwalanga ba immediate relatives ne kati abantu okukyala batwala n'emikwano which is wrong okwanjula otwala ki nembaga. Okay. So the omukolo gwabadde very very expensive gwabadde batono nenga bantu babuvunanyizibwa kwabo bonna abazendagako ataina mulimu twako abantu abazungira ku mikolo ne musibe mmere Nyamutoro bane yatuyambye yali portable team cabinet team red carpet chokate ne president ye chief guest ngalwachire matazirike nesekere ko mama nakati hapo mbude ya posting za tayafunya wa devu satu le maybe ok posting abiveko mukwano ecologist biologist inga ecologist babuliwe basaba kiteka babo bagenze batadde kitanda ku stage wanolema yabulira baby okogera ngamuza bagabye megati ku introduction rugabano bagala bwe mpi ekigabise megati chichi bane si asoso wana sindi yafumbirwa ya wasambawi tebali yegayasa. Mwana Tamale, chechukulemye okutuula mbufumbo mwana gwe oganye okufumba kati oli mukumu bigambo kusala kigambo. Omwana Rema gwoli kali eri ali mukutokosa toke lya dokitamuza. Ali eri ali bobeza taina ya dawa muluma banange namwe mufumbirwe. Muse tolinge mbufumbo temuvaye temuyuga yuga banaye twagala yo mkazi atuwasiza Sister Tamale Junior ave kulujja banange naye tumukoyi. Na rasonge
Ayo anyway, congratulations Edrisa Musuuza katako ne Minister Nyamutoro esonga zose chali mpamvu batimu Kenzo basemye ko zoba nange basanyufu. Mulijono za chiva dugudire inga teba letinga anga gebi tulo teba bivanga ko.